Gwe okimanyi ebintu byayonoonesa. Biti. Okimanyi nti adulira John bigula mikwano. Ba mikwano kati ogenda kukola otya? Sakuwuninga okuva ku John. Nange nakugamba muveeko. Muveeko. Waba tovudde ku John gwe nja kukuta. Owulira? Nze nkwadde magezi ga buwanga mukazi muno. Genda kati ebyo bye byange. Kibobo genda wakiri nafuna omulala bobo nkyayo kyatule namponya akakazi ako mukazi nga abadde ansumbuwa omunaku tawoneka naye bannaye emponya olumbe batata lero nayise namwero bane mama je baliko uli utya ate linda kulisozo timaka akati myabo kati omukisa gwe nsanze gunate nguvu antu ntundango ezizo Abana kumwekina sokolinde ai la patiri mwana ne mwana oze no mwana naye nze sakwagala na mwana Kati nze nkole ntya? kana maka kengazeemu oba mwanyi oba bitooke oba waka oba ntebe kakaba akantu konna kange baba wana okwana bazungazunga nnyo oli abadde mwenzi naye kati nze ndi sinalipa baby ntambudde okuva eri yonna nga noonyeza ggwe abula mwana gwe omponyeza omulya mmere yaki bwe mbadde naye wano kale gwe ekimyula bwe kiti bannaye kati onkuba nga mpande